Basooke bakedde ku kkooti enkulu ejjinja okuwulira omusango gwabwe omulangira Columbus Wambuzi yasooka okulondebwa ku Bwakyabazinga. Ono ababiri abalangira ba Basooke baalonda Kyabazinga Gawula na Diopa owookuna ng'agamba nti baakikola mu bukyamu. Ebyokwenda binywezeddwa munda ne wabweru wa kkooti. Tulemesa okuwuliriza omusango kkooti ya public, lwaki batulemesa? They should know their role. Bakira kkooti egenda mu maaso nga bamu ku bantu abadde bakuŋŋaanidde ebweru wa kkooti bayimba ennyimba n'okusaakaanya. Balabiddwako nga bambadde obukookolo nga bakutte ne butida wakati mu kye bayise okwerinda. Kyokka omuwandiisi wa kkooti eno Jesse bya Ruhanga agobye ekiwandiiko ekyabagibwa abalangira okola ejjuma munuulo Yasini Ntebe ne Samu Kamagankono gye buvuddeko n'abasaba Basooke baddeyo bateeseganye balowo banga bayinza okuddamu okukwatagana. Obwakyabazinga bukiikiriddwa ssaabawolereza waabo Alex Luganda ng'onatayinza ku nsala y'omulamuzi gy'asiimye. Yabalagira nti waliwo ebintu bingi ino ebitalikiriya mu maiso ga kkooti nga byetaaga okunoonerezaako. So kkooti egobye okusaba kwaibwe nti ebayikirize bo bayikaanye ne Columbus. Yabalagira nti tuyireyo mu kkooti ewulirize omusango mu bungi bwagwo buli omu aleeta obujulizi such that omutuufu kkooti erimu lamula mu bwire bwayo. Johnson Mutaliango ne mwogezi w'omulangira Edward Columbus yawaabwa omusango naye ayogedde ku nsala ya kkooti kyokka n'ategeeza nti bamalira ebiseera bingi. Kitukosa olundi lwakuba kikutuma ndala time kubanga in this world we are not stones. We have the time and we need to serve when we are in this world. So if something goes on like that on galloping or leaps and bounds, it is not okay. Okwawukanakone ku mulundi ogwaggwa omulangira Juma Munuulo talabiseeko ng'ono ku mulundi guli yakuwa emiggo abamu ku bantu abaali bamulumiza okutabulatabula Obwakyabazinga. Kyokka omulamuzi Lwazeddi omusango lwe gunaddamu okuwulirwa singa bano abalemaganya okutegeeragana. Ivan Lubega yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV.